Musibi mtana tera balunja abampuliriza mwe bale kwe komira ku Projourn Media TV kwatana kula bikanti o subscribe nga to yunge ko mbwangu nyo sobola kula bikanti na tera tukongena mauliga fa gabira ga kagwa aku entertainment sako nago aga sports gasange ku projournmedia.com wali amaulire amalunji ennyo gotusanye kula bikanti na tera ogenda maso osubwe njagala kutusako etuntu edonna ko lwalero nti abaine enoka amanyikidwa omwami ono Omupoliisi yagenda maso mu biseera bya campaign Masaka nagenda maso n'okulabika nti akwata omukuba namawulire Ashraf Kasirye nagenda maso n'okumukubatia gasi era omwami ono mu kiseera kino wenjogerera obwongo bwe tebukyakola bulungi era buli kaseera abeera ayambadde helmet kubanga obwongo bwe bwafuna obuvune n'olw'ensonga eno omwami ono abaini eno kagenda kulabika nti natera aweebwa ekifo ekinene nnyinyinyo ekyaliko omukulu amanyikiddwa nga General Lokech Po eyagenda maso no kulabika nti katili wetuogerera mu kiseera kino taliwo yakirira ekaganga bwatyo n'azikibwa njagala okutegeeza ettuntu ery'olunaku olwaleero nti agenda kuweebwa ekifo ekisava ekya Deputy Inspector General of Police agenda kulabika nti natera akikwasaganya n'olw'ensonga eyo newankubadde nga bingi aze akola ebintu ebikyafu atera kinajjukirwa nti erikunjiri mu 2017 yagenda mu maaso natta omwana omulenzi omuto ow'emyaka 19 n'olw'ensonga eno abantu abasinga ba video ne bategeeza nti nno ekisanja kino we kinaabanga kivuddeko ba regime eno ng'evuddeko omukulu ono tagenda kulabika nti natera awona y'omu ku abo bagenda okulabika nti natera babulira obulamu oba bawulira ensi eno kubanga ebikolwa byakoze bibi nnyo atera byatemu nnyo era kinajjukira nti era yagendera n'ayikirizaako omu ku mukulu amanyikiddwa mu kiseera kino nga Mathias Mpunga ali ku ludda oluvuganya gavumenti nagenda maso n'alumba amakage n'agalawo enzigi ssaako n'okwonoona ebintu ebyalimu so omukulu ono amanyikiddwa mu kukola ebintu ebitali birungi n'okwonoona ebintu by'abantu ssaako n'okusanyawo obulamu bw'abantu etera kinajjukira nti y'omu ku abo ababadde abaali beegasse ku mukulu ono Kaihura okola ebintu ebi oba okugenda okwatakinga ne Rwanda okulabika nti batataganya abatuuze beeyo n'olw'ensonga eno abaine eno kagenda kulabika nti natera newankubadde ng'ebyo byonna aze abikola akola ebintu ebibi bingi nnyo n'okulabika nti agenze maaso n'okufuna ssente mu ngeri etali nnunga mu bulungi okola ebintu ebibi atera ebikyamu ennyo bigenda maaso n'okusanyawo obulamu bw'abannayuganda bw'atyo natera agenda kulabika nti natera alabikiddeko leero ku bwebajje poliisi e Kajjansi ng'ali omu ku abo bagenda okulonda okubeera deputy Musonyiwemu katono Deputy Inspector General of Police natera alabike nti n'ekyo ekifo akitwala nja kuba natera nkwongerayo mu mawulire amangi nnyo ogotasanye kulabika nti natera osuba wano ku Projourn Media TV weeyongere okulabika nti natera weekuumirako nkutumiddeko gwe yeekuumidde Dubai kata Saudi Arabia Bahrain Omani naawe munayuganda yeekuumidde mu ggwanga lyetu Uganda genda maaso n'okutuwuliriza genda maaso n'okwekuumira ku Projourn Media TV kamalosookonywa n'okutwendo twamazzi kanzije.